Na ten kulisaya te mukumulako nkwaniriza mitunzi cha fechi ne chokubiri cha program ya fee kolero mugenda okubira nga ate olabira ebintu ebirala bingi nyo ekifananyi bakijamba tiembalabe musajja abadine embalabe ne bamujamu embalabe ne bakulongosa bulungi ebine ebirala byogenda kubangola mitunzi cha fechi no ekyokubiri tulaba nti business yone no bekolero lyo dene okikozotia kakati nze nayagala nye bifananyi ngera ngandaba ntimbie gomba nnyo kubanza we navira ku new vision ngampulira njagalo kola ku business eno nenga tesijimanyi kuba zinalimanyi ko bifananye nenga simanyi babanejinga nachi na business eno neka tinemfuna omukisa kusendeza ngeze na lin savings nganzina onenga simanyi na chiche nyina kugula chenkola chi chene tago kujja ko kamera yo kaje nalinkola chi je nalimanyi katinemfuna omukisa waluwo msaja mita Ken nampo mulimo mu studio ye Katibu yampa ayo omulimu. Ningamba katigwe guno omukisa gwenyira nenda ba business manager bajimanejinga batya chiche netaga biki bikira nduzo nakola ye miezi na nemugamba kama wange nkoma kola mwezi guno. Nangamba acho sachi mugamba namugamba nkoma kola mwezi guno. Nangamba chichi sente zentono zenkuwa nyongereko. Kwanza anedda bimbo okutula wano lunaku lulamba nga ninda abantu. Nanga kankongere sento sigaleo kuba badonkolera bulungi na mugamba bintami katolo kwe kunonye ekifo wempangi sanga mazo kugula ebyuma byange mbiri na munyombe waka nemfuna wano kuba wano katinduwo omwaka gwa musanvu kakati zino lights zibera zituyamba okujiponishoninga bulungi wobo yagala chovola bera zikola ki zitambula ojitambuza nojiza joyagala nojichusa no nojiteka ku height joyagala okugeza bwe mancha ya galeke njisa paka sengamba nkuba mwana nga yebase wano wansi etuka wano bwe mankuba mwami ngagwa imiride nakola ki njizayo waguru senga era mbancha galo jitambuza zitambula nezikola ki nezigenda mu position jemba nkoze ki mukasera kano kan malo kubera ne teka teka bankube ko kufana bewe fananyi ndabe ekifana kiita mitindira ki atokubera nga kifuluma nzira kuzino kamera nga technology bwe nkugambye bwagenda ajja bo malo kube kifananyi kyo kibera ready kibera ki we kiringe rose olokulaba ko wano yazibiride wano yatunudde bulungi wano teyasise nolabirawo kyokoze katinga kino kiraba azibiride obolabirawo nti ekyo si kirungi nokikola ki nokivaako nenga wali ku film ngebyo birabankera ngo birabankera nga kimaze okola ki yasa tumo mukaga ekyo wochi se atolo mutote garanti wachi se tote garanti wakoze ki wachi se kakati wano wetumala okuba bwetu tugenda ku computer ne tubijjako ne tubiteekako ne tulabamu tukoleyo tulabe kuba wetujja wano ku computer wano wetuongerera nti no muntu abaddemu nakalabe akabalabe ne tukajjamu abaddemu kiki Netuchipepeta netuchiyoyota bulu. Ujo nebuzo msajja abadde n'ebirevu ne musala ke birevu mbisala ko mutya. Kati ebyo nabyo na wano computer. Ekidira kiri kye nagambye oli agambye ntwala ko mu kibuga Dubai. Wano. Kanange bi munku imunzo kuntwala Dubai. Tukutwala. Edabo ba wasubwa akazanyo ka bukedde tugende Dubai. Ngenda kuli nyenye sawa zina. Wano tukutwala nogenda. Akati tugenda bijja ko wano. Tulabenga chikolebwako tuprintinge atulaba ono tuyingide tuli mu room endala era ya studio mwe bakoyira omulimu nga bolabye mwengenda okubeera nga nfuna omukisa okuselectinga nebe kifaananyi kyenjagala kuba yankubye bingi nebyo nabyona sikola sibyetaaga nyinako kyenja okwetaaga omulimu nga nzibiridde sebo ogambye ngenda kwerondiramu kakati wano ku technology gwe nkugambye aliwo omupya kati olina omukisa wano okwerondera ekifaananyi kyoyagala nkukolere naye ate dda omukisa ogwo tewagufunanga nze bwe nakumansulanga bwe nti neŋŋeena n'enjoza kyendeeta oba wazibirizaamu oba wakoze otya nga kikyo kyekyo kiba kiwedde naye kati wano olina n'omukisa ogugamba bino byonna byonkubye sibyagala tukole ki tuddeyo munda mu studio obupya bino sibyagadde nga tuli wano
kati echo cho zibiriza ngo ga echo sikyagala nga tukola chi nga tuchivako nga tuchisiula nga tugenda kuchikuchirala awero chisude banyiga kagapesa abachisude abachisude nga ageze kuchirala naye nga luliyeddo mukisogo twakola nga chi twabanga tewaberanga nago muntu akola omulimu guno alina kubanga asomye kyenkana chi era nga asomedde ruddawa kakati bine bintu na wano wenyini nyini nyina abana banji bensomeseza nga ajja wano hand zone kuata kamera titugenda nyo mu science oli anti how does aperture works kamera ekoletia zinkuyigiriza kamera anti bwokwata kamera jambale mu bulago tekugwako kamera tegena mu mfufute kolachi bwokwata wano aperture sibi agende byo mu science oyo omuchi omunje nyo wa kamera zinkuyigiriza koze sa kamera kufuna kifananyi kirungi era abana banji benjigiriza wano bavudde wano nabone bagenda bakola studio zaabwe weziri ono Photoshop tuina tools nyingi na kati wetuita mitendera biba biwanvu nnyo kati kyetusoka okola tuba tusoka kujja muzine embalabe zino nga olabye wano nti tewali obadde kintu nakimukiri awo nkojjewo embalabe so if wembanga nsobola okutry nga okukozesa gundi eno era oba obulevu mbeera mba nsobola okubujjamu ya kati wano ndi mukutry ngako kulongoosa skin oberenga ovayo bulungi ekifaananyi kiberenga kiri clear tugenda kufulumya ekifaananyi kati mukulabu oyinza okuba ngo ekifaananyi ng'okyagalirawo nti oyagala kitwalirawo so tukikuba ne tukireeta ku computer ne tukifulumya wano ku printer kati tukola tutya kye kino kye ŋŋenda okukola kati ssaawa eno tukwata ekifaananyi ne tukiteeka ku page endala kisobole okuvaayo obulungi kubanga nomo y'ekifaananyi kasita okiprintinga nga bwe kiri kyonna kyonna ekifaananyi tekijja kuvaayo nga wono okyagala ojja kusanga ng'ekimu tukusazeeko oba tukozeeki kati wano ekifaananyi kiba kikozeeki kifulumye nga kivuddeyo ng'era kiri ready nanyini kyokola ki ekitwala mukabanga kakati ni ketukozeeki ketuyiseemu ketumazeemu kiba kiwedde unlike luliedda wetwabiweerezanga e Nairobi oba wetwabiweerezanga e Nairobi ne bimalayo omwezi oba ne bakuba ekifaananyi eyo akamba yaguddeyo naye kati bijja nobera ngo nnyonyola buli sango bera mukunnyonyola naye kati ebintu byagonda buli kaseera busera kintu kiba kiwedde okay atulaba ne gamba ekifaananyi kino kiraba wabula nga titwagambye ebifaananyi bifulumira mu biti bya njawulo kino kifulumidde ku pepa wabula nga titwayogeddeko ku kabaawo kati kino engeri gye tukirina tukikola kyonna ekintu kye twagala bwe tusalawo okigeza kigende nga walaba billboard kisoboka bw'osalawo tukiteeke kabaawo tujja kikola nakyo mujja kiraba tukiteeke mu frame nakyo tujja kiraba tukiteeke mu albamu nakyo mujja kiraba maaso nga process bwegenda ekola ki bwegenda etambula ekyetaagisa ki mu bufunze okuteeka ku kabaawo tulina embaawo ze tukozesa za mirundi ebiri tulina embaawo ze tuimportinga okuva e China products za China tulozoogera kwa products zitali nnungi nnyo era bw'ogamba olubaawo lu China kinga bw'ogamba nkwenga toyo mu China nkugamba toleeta olu China lwe lulungi oba lwe lutali lulungi nnyo kisinziira ku muntu kyaba ayagala naye nga byonna birungi n'ebintu by'aba China ebintu by'aba China si bibi waliwo zino album kyekika ekya bulijjo ekiri nnomondoozi era buli omu yali agirabyeko zino zo bwe twoza ebifaananyi tubiteekamu buteesi nga bulijjo kuba kabeera kaveera okola bukozi bwoti n'otuuzaawo ekifaananyi n'okituuzaawo bwoti ng'omaze okukyoza n'otuuzaawo n'ozaawo mukulu kayiwa watubuyideko ku zimu ku challenges zosanga mu mulimu guno kati challenges ziri mu mulimu guno nga technology ye challenge because bakasitoma bo baagala kirungi bwe bamala okwagala ekirungi ate baagala kusasula kitono kakati olumu okusituka wano ogende ebweru okole for example embaga y'omuntu capital ow'ebyuma gw'oba olina almost buli kamera gy'ositula ebesobola okugulira emmotoka y'emiliyoni etaano gy'oba ositudde
obea esobola kugulira motoka emilioni 5 naye kati bate byo tebakimanyi ya ayagala njagala bifananye ebirungi kyaberako naye natamanya nti no tubuyinvestinga mu kamera azeze nungi software gwe tukozesa wano enchane gulu bigenda bikola ki bichuka kati ye challenge esoka kati challenge yokubirira of course ya competition abu oja kujana kugambe ngenda kukolera embaga yo ku milioni 4 oli akugambe wamaleta milioni emu nze nja kola ki emu abiri abali babinze leta emu nja kukolera kakati ekyo lumu okulaba nti nno yakusaba emu abiri yali omubye kituka ko ngamaze kuwa waka nomubuza kino nga si kiraba omutindo natuse waka nteeka ku TV yange ebintu sibiraba nali nyamba de suit ya blue naye atenda banjeru challenges mkulu kai watu zitegedde ngojeke ya technology nebyo tuyitiddemu tojja gamba nti nno ofunye challenges zokazoka ojja kweta myo mwana yandi yingiddo omulimu guno tubuli ekone ku birungi byogufunyemu ali ya gamenti nsobola guyingira ngo omulimu ha ate birungi mulimu guno banangi bingi nyo byengufunyemu bingi olumwe ebintu ebimu byolabanga ebizibu nebibera byangu kati ekisooka ekyobugaga kyenfunye mulimu guno nyine emikwano banangi kubona nti nze buli mugole ayingira wano afuluma mukwano gwange tuwe tumaliwe tuyitira mu process eyo eyokukola pako mukologo we gugwa afuluma mukwano gwange ebintu ebirala byengufunyemu nze nsula wange tebakya konkona kyankonkona kikulu nyi fananyi njagalo mbuliye ku lunaku lwali ofunye ko challenge noga muri muguno bangu veko bulubanga lwali rubadde ombola muwo akati obulamu bwasinga kubera buzibu nnyo walinga nchali maulire lumunga bakama bange bantu me bifananye na kivuba waliyo ekitobero cha CBS bali bakira kitobero kati mbantambule yo ngabo manyi tunonye bifananye bikola maulire nensanga omusajja omusirikale nga emundu ajitadde wabali bwati alina omuwala benywegera kati nenkuba ekifananyi bwe nakuba ekifananyi kati nze nali simanyi nti waliwo abasirikale bangi ekifananyi olwamyansa bwe kiti flash omusirikale nagamba mukamate wuyo ngenda okubanga dduka abasirikale bayimuka buyimusi bati nze saategera gye bava muziki ne bankwata kati bwe bantuusa bwe yali musajja alinawo emmotoka ye na nayimukawo n'agenda ku mmotoka n'aggulawo oluggi n'atula ne bantuusa bwe yali buno mmotoka kikumi kati bwe natuuka ku musajja n'angamba yingira wansi w'emmotoka eyo kakati bwe nayingirayo kati awo ebiseera twali tukozesa kamera zino eza firimu n'enzinga firimu n'enjigyamu gye nali mukubyeko ebifaananyi n'enjiteeka mu andaweya n'enjikweka n'enfuna endala mu kasabo kange n'enjisaamu mu kamera kuba namanya ekiddako agenda kuŋŋamba mpa firimu eyo kati owanga waita webbanga n'aŋŋamba vaayo nenvaayo n'ambuuza bakutumye kola kikonze kuba bifaananyi nti mbadde simanya afanda yegwe naye nsaba kunsonyiwawo nampa soka nampa kyamu oluyi nemugamba mukama wange ensonyiwa n'aŋŋamba jamu firimu eyo jimpe kati awo neŋŋonda nemugamba omanyi kati byonna byonakubye omukolo siina kyennyina biki n'aŋŋamba jamu firimu ojimpe kati nze nenefula azinga nenzijamu nenjimuwa naye engeri gye nali mukubyeko nkola ki njina nanga agenda okole bye bakutumye tebanakutumako bino kati enkeera nga bwe nkugambye twakeranga mu studio noyozanga ekifaananyi kyange kwekiri era ennaku ezaddako yeeraba nga gwe yakubye empi naye amwanise bulungi nnyo ku mawulire era lunaku lwosigenda dwerabira mu mawulire webala nnyo webali ddala atulaba sijja kusobola kubeera nga nsukawo mu pulogulaamu yaffe ekkolero lunaku ayiro ogwe mulimu ogw'ebifaananyi yakolamu ekkolero ddamba abikuba n'akola ki mikolo gyonna gyonna gambi gyakutte naawe osobola okubeera ngaokola ki ogwetandikirawo siina kyendeseeyo njagala nsibulirawo lunaku ayiro ku kamera mbadde ne mukulu Kalyango Simon mpozi ati nga atematema ebifaananyi bino ye Sadati Junju nebaza ttiimu yonna gyetukwasaganye okulaka mu pulogulaamu enetambula bulungi omukulu Robert Semakula webale nnyo siniya producer wange mukulu Kaggwa siniya Serunkumba bakama wange mwena mwena olunaku ayiro sijja kusobola kubeera nsukawo nkiddamu akumata kumira mpeera mbeere bulungi mweraba.